Glory be to God. Mukama yebazibwe. Hallelujah, church. Hallelujah. Hallelujah, children of God. Abana ba Katonda. Hallelujah. Genda Bible yo mu kitabo kya Samuel ekisooka 16 lusooka. Go into your Bible in 1 Samuel 16. And the Lord said unto Samuel, How long wilt thou mourn for Saul, seeing I have rejected him from reigning over Israel? Fill thy horn with oil and go. I will send thee to Jesse the Bethlehemites, for I have provided me a king among his sons. Samuel kisooka essula ya 16 olunya olusooka. Awo Mukama n'agamba Samwiri nti, olituusaawa okuwalira Sawulo nga nze mmaze okumugaana okuba kabaka wa Isirayiri? Jjuza ejjembe lyo amafuta ogende, n'akutuma eri Yese Omubesirekemu, kubanga neerabidde kabaka mu batabani be. And Samuel said, Samwiri n'ayogera nti, How can I go nyinza nti okugenda? if Saul hears it? Sawulo bw'alikiwulira He will kill me. alinzita. And the Lord said, Mukama n'ayogera nti, Take an heifer with thee, twala ente enduusi and say, ogende nayo ogere nti, I have come to sacrifice to the Lord. nzize kuwayo saddaaka eri Mukama. And then you call Jesse to the sacrifice, Olwo nno n'oyita Yese ajja and ku I will saddaaka. show thee what thou shalt do. Nange ndikulaga bw'olikola. And thou shalt anoint unto me him whom I name unto thee. Era olinfukira amafuta ku oyo gwe ndikwatulira erinnya. Glory be to God. Mukama yeebazibwe. Bassebo ne bannyabo, Ladies and gentlemen, ekiseera kyatuuka a time came nga Katonda akoye Sawulo. God was fed up of Saul. N'aggyawo Sawulo. He removed Saul. N'amugamba Sawulo nkuggyeyo. He said, Saul, I've removed you. Naye mu kiseera ekyo ekimu nga waliwo Samwiri But that very same time there was Samuel ayali yamulonda ku bwakabaka, who had elected him to be king, yamufukako amafuta, who had anointed him. ate ye kabaka gwe yali asoose okulabira ddala, It was the first king he had seen. era ne mu bulamu bwe gwe yasookera ddala okufukako amafuta. In his entire life, he's the first king to anoint. Ate era yali kabaka wa Isirayiri He asoose. was the first king of Israel. Katonda n'agamba Samwiri And God told Samuel, nti oyo muganye, I've rejected him. mugobye. I've chased him. Samwiri n'afuna obuzibu. Samuel found a hard time. Samwiri n'akaaba, Samuel mourned, cried, n'akungubaga, and even mourned. naye ng'ate alina okukkiriza Katonda And ky'asazeewo. he had to believe what God had decided. Ne yennyika, And he was sorrowful, n'alemwa okulya emmere, failed to eat, n'alemererwa okwebaka, failed to sleep, emirembe ne gimuggwako was restless olwa Sawulo we. because of his soul. Katonda n'ajja And God came, n'asinga na nabbi Samwiri found prophet Samuel, nga n'ebyokukola byonna bimuweddeko, having left everything to do, nga takyalina kyakola. was not doing anything. Manyi omuntu bw'aba akungubaga aba takyakola, When somebody is mourning, they're not doing anything. n'obwongo buba tebukyalowooza Even the mind is not working kubanga ali mu kungubaga, because they're in mourning. aba takyebaka They're no longer resting or sleeping kubanga ali mu kungubaga, because they are mourning. n'eddoboozi lya Katonda oluusi nga They takyaliwulira don't even hear God's voice kubanga ali mu kungubaga. because they're in mourning. Katonda n'asanga awo And God found Samwiri, Samuel. n'amugamba Samwiri, Samwiri, Says, Samuel, Samuel, Samwiri, Samwiri. Samuel, Oba Samuel. olina gw'olinaanye mugambe nti Samwiri, If Samwiri. you're next to Samuel, tell them, Samuel, Samuel. Olituusaawa okungubagira Sawulo? For how long shall you mourn for Saul? Nze nga mmaze okumugaana okubeera kabaka. Yet I have already refused and rejected him from being king. Jjuza ejjembe lyo amafuta. Fill your horn with the anointing. Jjuza ejjembe amafuta. Fill your horn with the anointing. Ogende mu nnyumba ya Yese. Go into the house of Jesse. Kubanga eyo mmaze okulabayo Dawudi gwe njagala ofukeko amafuta. I have found David whom I want you to Kubanga anoint. ndabye kabaka mu batabani be. I have found a king amidst his sons. Bassebo ne bannyabo. Ladies and gentlemen. Bassebo ne bannyabo. Ladies and gentlemen. Bassebo ne bannyabo. Ladies and gentlemen. Simanyi biki by'okungubagira. I do not know what you're mourning for. Simanyi biki I by'okaabira. do not know what you're crying for. Simanyi biki ebyo I do ebitaaliwo. not know what never Simanyi happened. biki ebyakubaako mu I don't know byafaayo. what behavior fell in your Simanyi history. biki bye wasuubira ebitaagenda I don't know bulungi. what you expect to ensure that will never
never simanyi biki fulfilled. ebyo bikumazeeko I don't know emirembe, what has caused you to be peaceless. simanyi biki ebyo bikulemesa okulya I n'okunywa, don't know what stopped you from eating and simanyi drinking. biki ebyo I ebikukoza, don't know what's making you to be lean and biki ebyo thin. ebiri mu byafaayo byo What is it in your history ebikufudde akungubaga obutamala. that caused you to mourn endlessly? Nina amawulire amalungi gy'oli. I have good news for you. Katonda abuuza, God is asking, olituusaawa? for how long? Olituusaawa? For how long? Abantu abamu okukungubaga kubalemeseza okulowooza, Some of you mourning has caused you to stop thinking, kubalemeseza okukola, has stopped you from working, kubalemeseza okugenda mu maaso. has hindered you from progressing. Amaziga gaabwe ga buli kaseera. The tears are always a time. Banyumya emboozi ezitakutuka. They speak things that they can't end. Baliko amasitole mu byafaayo They have stories in their background ge beesigamyako okulemwa kwabwe. upon which they build their failure. Ombuuza lwakiri bwe kiti, You ask them, why is this so and so? alina sitole ennamba. They have an entire story. Lwaki tokola? Why aren't you working? Agamba be baffe be baasala ku mulimu. It is what we are laid off. Bw'ombuuza baakusalako ddi? So when were you laid off? Ye musumba tojjukira ffe be baagoba mu UTC? Don't you remember us who were laid off in N'omugamba UTC? naye UTC nga yadda nnyo. So, but UTC is so long ago. Emyaka 2 egiyise yali ya kitaawo. 20 years ago, was it for your father? Mwe wali oteekwa okukola, baakuzaala nga wava mu lubuto ng'ogenda kukola mu UTC. You came from your mother's womb to work in UTC, Naye nga kyamumalako emirembe. but that one caused them to be restless. Akogga aggwawo, What- akogga aggwawo. They are getting thin and lean. Kubanga bulaza yali amugambye omuwasa yamuyiwa. Brother who had promised to marry them failed them. Yamuyiwa. They dumped her. Yamusala. He was a loss to her. Yamutemayo. He just dumped her. Takyalowooza. She no longer thinks. Takola. She no longer works. Teyeebaka. She doesn't sleep. Talina kyayiya kirala. She's not eating anything. Obwongo The bwekwata. mind is clamped up. Kubanga Sawulo Because Saul, bwe yali amanyi nti yekka the one she continued to be the only one y'ateeka okuba kabaka. to be the king. Era Katonda bwe yali atonda yatondayo oyo yekka. And when God was created only that one. Nina amawulire amalungi gy'oli. I have good news for you. Gwe baayiwa. You who was Gwe dumped. baasalayo. You who was left. Nina amawulire amalungi gy'oli. I have news for you. Olituusaawo okunakuwalira Sawulo For how long shall you mourn for nga Saul? Katonda yamugaana okubeera kabaka. When God refused him from being king, Katonda nga yamusalayo. God chased him. Ekyo ky'onakuwalira Whatever you're sorrowful for, si kye kyaliyo kyokka. it's not the only thing that was there. Katonda n'agamba Samwiri, God told Samuel, jjuza ejjembe lyo amafuta. fill your horn with the anointing. Nali ntegese okukola bwe I was expecting nti to do this. lockdown nejja. Lockdown came in. Baali baŋŋambye enze gw'olaba You see ne here, bw'olaba nkogga you see me getting ne lean. bw'olaba nzigwawo I'm getting ne thin. bw'olaba sikyesiga bizigo I'm not applying ne bw'olaba makeup. sikyasanirira I'm not combing my ne hair. bw'olaba ntambula nga ngoma I'm walking like this. ne bw'olaba mpenyera As I'm limping, ndiko amabwa. I have wounds. Musumba nnondabiraawo Pastor, taata. you see me here? Mbasumba mmala googera I'm just speaking. naye nze musumba gw'olaba But Pastor, you see me here? nzijjudde I'm filled with ebiwundu. wings. Sawulo yange yanfumita ebiwundu. My soul inflicted Sawulo wounds. yange yagenda. My soul went. Nze musumba nina ebiwundu ku Pastor, I mutima. have wounds. Omutima gwamenyeka. My heart is broken. Olituusaawa? For how long? Mumbuliso yakulinaanye. Mugendi olituusaawa? Ask your neighbor, for how long? Tetuganye Sawulo yali mulungi. Yes, Saul was good. Yajja omwesunga. You were expecting him. Yajja mulaba future yo. You are seeing God concerning your future in him. Naye ate ne Katonda alina pulaani But ye. even God has his own plan. Nambye ne Katonda alina pulaani ye. God has his own plan. Katonda asobola okugaana Sawulo. God can reject Saul. N'agamba mmugaanye. He said, I've rejected him. Kati gwe olunaku n'olumala mukungubaga. And then you spend the entire day in mourning. N'oyambala ebibukutu. And then you put on sackcloth. Katonda agamba byambale. And God says, put them on. Bw'onookoowa onojja gye ndi ne nkulaga. When you're tired, you shall come to me and show you Nti saatondayo Sawulo that I yekka. never created only Saul. Nyinayo Dawudi ali waali. There is a David somewhere. Nyina amawulire amalungi I gy'oli. have good news for you. Lekera okwesiba ku bintu ebikadde. Stop sticking yourself on old Lekera stuff. okwesiba ku Don't byagaana. hold things on your Lekera grave. okwesiba ku byagaana. Don't skin yourself on things Lekera that okwesiba failed. ku bitaaliwo. Don't hold to what have Ngambye happened. lekera okwesiba ku bitaaliwo. Stop holding on to what never happened. Jjuza ejjembe ly'amafuta. Fill your horn with the anointing. Jesus' Tuyimirire name. okubira Yesu engalo nga ziwera. Stand up and clap for the Lord in a mighty way. Zikube nga weebaza Mukama. Ngenda kukubulira lwaki ozikuba. Kati awo ne bw'otuula. You can sit.